enaluwondwa mu gombola ye Madudu emubende gafune dibu lya manyi oluvanyuma lw'okufiirwa omukyala n'omwana wa myaka 13 omwana yasoka okulwala wabula ekigambo Ebola baali tebannaba kukirowoozaako era basooka kutalaga malwaliro ag'enjawulo ng'ekiruma omwana kibuze okutuusa lwe yafa omwana tumwetikka ne tumutwala emubende Faro Regional Hospital n'awe ekitanda ekitanda yamalawo ennaku bbiri omwana n'afa yafanga ennaku z'omwezi 12 yatumuziika nga 13 waite ennaku ntono ne maama w'abaana n'afuna obulwadde bino byaliwo mu mwezi ogw'ekkumi era omukyala agenda okulwala ng'eggwanga lirangiriddwamu Ebola n'omugale mubende nga guteereddwawo sempeo ya sitaano okufuna obujjanjabi okutuusa lwe yafuna emmotoka ya ambyulensi n'etwala omulwadde mu ddwaliro kakati ffenna abaali awo abamukwatako ne batugamba mu ddeeka n'ebintu byo byonna byonna tebijjayo ne tubabuuza kati agenda kuyambibwaki omuntu asigadde bw'ati kati kyasobola kuva ku kitanda atambula agende emmanju agenda kukola atya nti ebyo mubitulekere mu kifo ewajjanjabirwa abalwadde b'Ebola tewakkirizibwayo bajjanjabi wabula abaana baabwe basala amagezi ne bafuna akasimu akatono ne bakakasuka olwo maama waabwe n'akafuna basobole okufuna empuliziganya n'omulwadde ne tufuna akasimu tulina omwana mukwezigezi ye yasomako ne basekyuriko ebyobusirikale ebyopoliisi byonna yabiyingirayingira mudda n'aganza akasimu njakatuusaayo naye nga tebakkirizayo bantu yabatayiminga bagenze kulya mmere n'akakasukayo obukanvu kati n'akakubako nabawo abakalonda abaali balimu amaanyi n'abagamba mukawe gundi akasimu n'akafuna twayogera naye ennaku ezi bbiri ekyavaamu twakakuba emirundi nga 10 ne tugamba lwaki ali mu tulo nga takwata simu kati ekyavaamu nekakwatibwa omuvubuka n'agamba omulwadde wammwe amaanyi gamuwedde takyasobola kwogera essimu yabayamba nnyo okutegeera embeera y'omulwadde yadde baali tebalina kye bayinza kukyusa mugamba maama wakubye essimu ayagala kunaanansisala amagezi olwo nno ate nga kiro kuba n'ekiro waabangawo abasirikale kuwali ku kampu eyo nga tebakkiriza muntu kugendayo kati obudde okukya nga takyasobola kukola ki kw'ebyo bye yali asaba byonna ate ng'avudde ne ku katanda waggulu avudde wansi kati omwana yagenda okubayo eriiso n'alengera ng'ali wansi kati omukyala oli n'amugamba omulwadde wammwe yagwa wansi n'anuubuka kati gunuundi gwakubiri naye batya okumukwatako olw'omusaayi ogwagwa ku ngoye bagamba nti bwe bubonero bwa Ebola ate nga yali anubuse mu feesi muno kubanga yasookawo omutwe engeri gyeyali alumanyo kamunguluzi tukwekulya nga balanga minisita ono ey'ebyobulamu bakyenga nti azize emubende balwadde teyatuuka yayitawo obuyisi kati nga batadde abalwadde abalimu amaanyi babatadde wano mu katimba bawuube ku jambo mulimu ki ati tuli bulungi bali abafe mabega bakola ki gye bali bafuwa nane bafe mwali waite ennaku 8 omukyala n'afa wabula sempeewo nakati tannaba kumatizibwa nti Ebola ye yatta mukazi we olw'obulagajjavu bwali mu ddwaliro omukyala bwe yabaloperanga entakera yali ng'akyatukubirwa ku kasimu ako nga yina byalaakinga amazzi genyini ag'okunywa gano agafu nga tewali kasookedde agenda tafuna akakutuzi tunaabawaako ng'abakyala bwe mbamanyi kasookedde agenda ekyokulya tewali nze ekintu ekyatta omukyala ono bwali bujjanjabi kakati awo nga naatera okulekayo okwogera yatusaba ennaanansi era ku olwo omwana ono gwe ngamba oyo mukujukuju n'akubayo eriiso era ng'ali ku ttaka n'akomawo ng'agamba nti taata nti essuubi lya maama teririiyo okuva luli bwe yagwa ku ttaka ne kati waali naye ate kati nengedde yazimba n'olubuto ne mubuuza omuntu amulamu azimba olubuto alebuka yafwa lwakuba tebatubuulya buwulizi zaali mbirigo ng'omukyala afudde waliwo okusika omugwamu kumuziika era poliisi yakuba amasasi n'omuka ogubalagala olw'abantu abaali bataamye bwe bagenda okumuziika bayambudde ebyambalo baabiteeka okumpi era n'entaana babifuuyidde eddagala babireetedde omuliro bayiyeeko ate amafuta kati bamaze okubifukirira eddagala ate baleeta amafuta gange bayiwako bapisaza obuyiti kiweddemu kiganya okukwata abatuuze batanze okwekyanga ne bagamba ebyambalo byonna babiganya okukwata omuliro mubijjewo mubiteeke ku kataasa k'emmotoka mubitwale awo n'obutale olwajjira n'amasasi gaavugawo n'amayitirivu
tiagaza yali wano olana yali mu nyumba muno yamusangamu ne abantu ne banyiga ne bakwata ejjinja ne linyookera wano musajja omusirikale yali awo omulala akubira wali baali basatu abakubanga amasasi naye tebakyomukisa omulungi tiyakwata muntu naye waliwo alikuba mu bantu awo lyakwata kitooke yali agera kutta omuntu ate naye teyali genze Sempewo akadde kana ali mu mbeera ya kiyongobero n'okusoberwa kubanga omukyala agenda okufa ng'ennyumba baagisinga mu bawozi b'ensimbi abayitibwa ba manerenda ababawa obukadde 7 batwala omwana ekkata kuba ekyeyo ebyembi engeri ye gy'ali omugonvugonvu omukyala yali apakasa bamaleyo ebbanja yafa omwana ebyokugenda ekkata byagaana ate ebbanga ly'okusasula ebbanja ery'obukadde 7 libuzaako emyezi 3 gyokka olyo ekkata aina gwe yamugamba bakwatagane gyabatwala ssente ezo e Kampala kubanga naye mu yayitira mwoyo yamutwalayo eri twasuka mu miliyoni 4 kati kibanja kyekyo nkisazeeko abaana bakyasoma bangi kati simanyi nti abaana balidde amasomero abaali badde banga nti omusajja wetu tumuwemu omwaka asooka yedda abule era oli agala munange nze obuntu bwange nze butogiranze kyemaana ekya agenda kukuyita sente tusasula ku kaleegano mbuuza omwana wuuyo Carlton Scovia Nakamia, BBS Telefina.